Kagende, tubadde tumukooye. Yagamba nga sasi ku nyama, sasi. Tubadde tukyamwagala tumulabeko ng'agamba sasi ku nyama. Agende atukwate ifo tuli musanga, naye amayinja gaffe agatulekere, tagenda nago. Ejinja, amayinja, amayinja agatulekere agaba generaali. Tuli musanga. Tatu. Bannange, bannange, kitange oba ekitiibwa, bannange. Bamututenda. Bamututenda. Ye bannange. Bamututenda. Mariamu yamututenda. Kats Uganda, njagala oveeyo okole vidiyo nga weetonda gavumenti ne famire ya Ale Tumwine. Ebintu by'okufa togenda kujja eri katemba ojja omugatte mu bintu by'okufa. Ebintu by'okufa biba byakufa, muganda wange Kats. Ssebo, ogambye nti Abaganda tebalina magezi, basanyuse nti General yafudde, naye njagala kugamba nti Abaganda bokka si be basanyuse. Nze ndi mu westerner, ndi Munyankole, naye teri ayansinze okujaguza, ate teri ayansinze okusanyuka. Ate toddangamu kugamba nti oyo ayafudde General, ekyo kitiibwa kinene nnyo, tekimusaana. Wabula bw'oba ogamba, gamba nti omulabe wa Uganda yafudde, kati Museveni yasigadde, era n'ogamba nti fena fena tuli bakufa. Kati mbadde nkusaba mu bitiibwa, mugoberere nga bukyali oba oddeyo ewamwe eggwanda. Yes, mugoberere nga bukyali, ove mu ggwanga lyaffe Uganda oba odde ewamwe Rwanda, kubanga teri Munnayuganda tasanyuse. Abakaramoja basanyuse, Abateeso basanyuse, Abakaramoja, Abasudani bonna, ensi yonna yajaguziza. N'abadde wano n'Abakenya naye era nabo basanyuse nnyo, kubanga bagambye nti bano abasajja bano batandise n'okutabangula ebikolwa byabwe bye Uganda, batandise okubireeta mu nsi yaabwe Kenya. Era n'Abakenya benyina wano nabo basanyuse nnyo ne bagamba, "Banaye, nga Katonda ngaatukoledde kyamagero." Kyonka ate nga Bakenya. Kati gwe mutumbaafu, gwe musirusiru gwe, Ogamba otya nti Abaganda basiru be basanyuse? Nze siri Muganda, ndi mu westerner, naye nasanyuse kubanga ndi Munauganda, ate omulabe wa Uganda yafudde. Kati tusigazza Museveni ne famire ye. Yes, oba bo bafaddi, oba gwe kitumbaafu gwe ofaddi. Kati nga gwe nti oli muvubuka, mbadde nkusaba, goberera Tumwine nga bukyali oba oddeyo ewamwe Rwanda immediately. Kikoleko nga Kituufu, nyinza oba siina amagezi, nga siina amakulu, ngaera bwe mugamba, nenze sisobola, tebusobola kukya nensanyukira mu kufa kwa muntu, oba yankola ki, oba yankola ki. Okitegeera? Sisobola jaganya mbu olwokuba omuntu afudde kukiinga nange enkya ngenda fa, eh? Era gamba bugambi nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, nga afudde siwuwo. Nenodda eri mbu mwebala abaana, mwebale bamusaayi muto, mukoze erinnya. Linnya kiri mukoze mu byekisiru, Teri tasobola. Bw'abanga alina byeyakola okunyiza, alina byeyakola okusanyusa abalala. Naawe kenyini okimanyi, tosobola kusanyusa buli omu. Obukyayi bwaliwo kuva dda, era gyemize gye twasooka. Okitegeera? Naye bw'ovudde eri nobika omuntu, omuntu afudde bibye, n'otandika kujaguza, n'otandika kusanyuka, kambuuzeemu, gwe omubiri gwe okyuma bakola bukozi, oli wa mu factory, n'otandika okusekera mu nnaku y'abanna, olinga ebimere by'embizi, eh? Mulinga abatako ga bafana kumanya. Kagende, tubadde tumukooye. Yagamba nga sasi ku nyama, sasi. Tubadde tukyamwagala tumulabeko ng'agamba sasi ku nyama. Agende atukwate ifo tuli musanga, naye amayinja gaffe agatulekere, tagenda nago. Ejinja, amayinja, amayinja agatulekere agaba generaali. Tuli musanga. Tatu. Bannange, bannange, kitange oba ekitiibwa, bannange.